ekivulu kimu mu myezi mukaaga ng'ogenda kuvamu n'amagoba. Nze nva wagulu nga ngamba tusooke tusitoopinga eno nga abasobola muteeketeeke naye mugenda kukiwulira. Sente ze babadde bakuŋŋaanya mu bivvulu be banaalaba nga tusitoopinze emyezi nga tebazifunye. Ate njagala mbabuulire essaawa zino sente zitubanjibwa ffe embeera ffe twagiteekawo ne twewaanawaana eggulu mu bintu by'ekisiru ne twewaanawaana eggulu nga bwe tukola obuwumbi. Abayimbi tuyina lisiti eya trending ennyo ng'abayimbi bagamba zinakolanga lunaana n'abaali baawumula nga baliko bibiri bisatu bina ne tuzungira eggulu ne tuleebeeta eggulu abasajja ne batwetooloola be bati nga balaba ssente zetugamba zetutakola nga bo balowooza tuzikola era ne bamaliriza nga eno embeera yava ggulu ssente zetwasonganga eggulu mu mbeera gye twalimu. Kyenjagala mumanye essaawa zino tukyasobola kukiggyawo nze ŋŋamba bwe nti nze kiri ky'okuŋŋaana nabadde nkitegeeza nakoze miliyoni zikikumi mu kinaana ku Freedom City ne ku Ilo Beach naye ng'ekigambo ekituufu nagenze nga so njagala miliyoni zibisatu n'okusoma navuddemu namabanja naye benkibagamba temusoba kikkiriza era nze nva waggulu nga mbagamba bali aba apuneti tetubalinako mutawaana era munnaabwe gwe ndowooza nti oluusi alowooza okugenda ewala ennyo abaddewo wa bali eri mu bintu bya kidongo bawanise ebipande abo bye mugamba tuteese nabo tetubalinako mutawaana era tubaagala nnyo naye bo balowooleza mu mbeera ya ddiiru ŋŋenze ku kintu ky'amasiko masiko naye alimu endowooza eya ddiiru buli kaseera ffe NPA twaliteekamu twekolamu omulimu omuwaniko by'ensimbi yekketti ffe buli kivvulu bw'okikola oba kisaze tulina ssente ze tuteeka ku akawunti yaffe era akawunti yaffe eriko obusente butono nnyo kuliko miliyoni zino zanga 27 kwe twakutte ne tuteekateeka omukolo guno naye abalowooleza mu ddiiru buli kadde ffe tulina obulumi bw'endonga eno ebya ddala nze gina katooka ngaawo ka mukaayi nkanakuwalirako ali awo yinza n'okuba nga waliwo abamulinzi wawera omukwata ebya sirias baabanga talina we yafunye kuziba bituli ebyo naye tulekera ngaawo okulowooleza mu ddiiru olaba bataddeyo obubula kati ka kibabuulire kino ekirala bajjo yaŋŋambye ssente z'otadde mu birango wazigyewo ne mugamba bapulomota n'ekifaananyi ky'abapulomota wano mu uganda bwembanga seerimbi era nnumirira omulimu guno nze njagala mbeere wali nga sikyateeka kivvulu nga mukaayi awanise ekintu nze n'obaoyogera obwogezi ng'oli ku bibyo ng'oli ku byo nga apulomota ndaba ng'abagamba nze kuba ekintu twakyambala tetwakikola nga tukyagala essaawa zino nze mbabuulira erinnya Abitex temwira kuddamu kuliwulira ku mpewo mu myezi esatu mpaka nga revenue etudde wali abayimbi bo tujja kulaba kinnoomu poliisi ng'eri wali kesisi ng'eri wali eyite bammemba bonna bonna ebagambe nti 18% tugisolooza ku ebisi kuba tesobola kuvaawo kyekigambo ekituufu era nze mbadde nva waggulu nga ŋŋamba asobola okuteekateekateeketeeke kyagulanya alina ky'agamba nti mujja kukiwulira omwami ategese kenzo naawe wamutegekako njagala oveeyo oyogere amazima mu bivvulu bya kenzo omukaaga bye wategeka wafunamukko ebina era ojja gino kiraba nga wafuna ekimu ate nezimaliriza nga tezifiiridde mu bisatu kitegeeza ki nti tutambulira mu expense eri waggulu ennyo essaawa zina be bagamba nti tusooke tuyimirizeemu ne mugamba nti tetulina we tugenda kulya kikugasa ki okukola ebivvulu munaana nga byonna bikusala lwaki tukolera ekivvulu kimu mu myezi mukaaga ng'ogenda kuvamu n'amagoba nze nva waggulu nga ŋŋamba tusooke tusitoopinga eno nga abasobola muteeketeeke naye mugenda kukiwulira ssente ze babadde bakuŋŋaanya mu bivvulu be banaalaba nga tusitoopinze emyezi nga tebazifunye kubanga luba event ontario yateeka enkuuka yafuna abantu 40 nze nafunanga etawo naye nga sirina magoba naye ng'omulabi agamba omusajja yafunye akawumbi kakati owena babanga yafunye ena olowooza aliwa yensonga lwaki tali wano era
Obwewe vwari kobe vigamba vina yoke la jonga watu isi tuwari ya wantubana. Nebuo kira buba uri ya chikambo chimu kukunganya musolo. Elani nasimba yoko uge. Eche naku keti ya la mazo kusolo. Bari wa mazo omuchinya. Ngaba mnize mbazo nanga ya senda isesuti. Ayani chati doba gamba kaunti bari wa jigari. Ya bondi za motoka. Leve nicho nechi kola kasoba ngo inaka kwate. Ekukua na mwono on masiko manyaga matufu ya dodo viko ngabaji kuwa tumara bawa sente za hama ebi betuwa gamba na ye mwabade kumikutu zine mkutu na kufudemu nga andaba mwoke la bintu vyaji ya chidongo nga yivatu hito hawa baba wade sente ewa salimu sali baba wade sente ezo sene basi jewe ziteka teka kulina sente kwa account ya nina za publicity na sende mkulu wangu ziri mnyo zinga masabu mtegiri mnyo mba gamba zivugami na kuze minus chikumi mchinana wana chikumu wabili elopichi atano mmosamu na sina magoba na sula minus inkaga mmosamu vahu banga ambi abe tukutege de leta li senti zwa sasuli dekaba imi kulia imba anga kwe mpana duka kapa kati lutaya kenzo ya limo mmoto kasende ya zibali no zibali ya nechi gambo chia yu granchi mani mani janga mazofu na senti bulo akafe kaweze kena kustage leveni ugame njinali siti sabi kakati mwabalo oza mbubatu wa descent utewano bili ebya tufunisa sente gulu ebi tubonya abonya twage naga salimu sari ya kwaze sechigambo ndize siti ya losi yali atu yiga na atu etolola nitue wana wanebye chisiru nitumaliriza nga tisende saba zinobaza agara bebaba angabali mkuziza ayo tukoze tutia okwe tereza mulimo kutereza betuva yuza mkutu jamejo na jina na jiva mbira mjia kwela angira au baina sede tebatu laba batu baba wade minu zibitano wano tutuliba kuziba revenue na hii baramu ibibia yugula bibino mwava mwade promoter mwagisi we nari gomusubida kuhugirachi echongena chivako nga ngamba omugezi ategere omugezi akasobusolo buno obera munsiko bebula bentuga esingo obuwanvu ngedduka obusolo obugezi bo butandika kutandisa tebuhuza na yo bwamalalo busikalawo babulya ne bugwao kakati gwa gamba nti ogena kuteka teka ogena kuchuli nenze ngamba de ntesa twali stopinze ebivulu ne bamanya tabibi pande tukachabikuba abimi yenge tibachaji nyo abacha mbibuli byaffe nabali bajjo kutegeera basoke batule na finger team yo nawe eri wake sisi twagala jikulira kwe twagala owa revenue ajikulira kwe twagala owa police ajikulira kwe twetaka mu meeting tabameruka bino tubiyisemu kubategeeza era bituva tugenda jinja nga tukoma tugenda kusigala togerezeganya nabo naye mbagamba tustopinge ebivulu na ye oliwa dembo kena maso na ye jachuri tebiwe deyo tukole bivulu bitono apuneti aba apuneti tubagala nyo batuwe gateko kubanga goro ya feriemu na ye bosa wazino paru woleza na kugambia mudiru na ye badembe ekubo likule luachi suko mawano sewo president wevali nyo mpere kukukaluwa nani kakati tuwali chivuzo chisikate vyo natu bimaze ngenda kusaba mwami sentomel mwami sentomel kakati wa yesara ikala u mamalo jitu wa mwriyo chakula makoba tatele bini bini ya mchumwa kaba kwa kukua kubibu za kukusa mzi nga nzinga kutene chivu kusuki mize mkwe kuteka teke yisa kusuki tuwe teke teke tusinkane mu abalevenu tusinkane abapolisi kuba bintu musimu kwa sente tubadde tukyali mu lutalo tukyayogera n'abayimbi media nani ebigo ebyuma ate tubadde tukyali awo abalevenu tukola kimatema twagala ku bantu tubategeeza tuzakoleki levenu nga tukyasalwa levenu ezze tuzeeko naye kati tumaze okubakuleeta nchatu kwa mpinja mtuna avayo tugenda kusigala kufika naro kuembeze na tuogeleze kanya ni polisi lele penyo paka tuna avayo ni dobozi limu